ebigambo ebyayogerwa ebitayita mukama ebiswaza abaana bange ebiswaza mukyala wange ebiswaza buli kimu nze living example aliwona kubanga tuyinza okwogera ku bebbalibbali mpulidde wano nga gani ebyo si mpisa zaffe sibu naye byali mukamwa ke ng'omwogezi w'ekibiina mukaaku lubega wano ebiri buli mutibaga naye bakadde bange bampita maama nanga naguli kati akyakaba amaziga nye maama wange gomba mukazi mulwadde ne pressure zaalimu mpuliriza muto wange Alex Mufumbiro naye ja okuva watandikidde okutuuka mbadde ndi mukwewuunya oba ndi mukuwuliriza butambi bwa Enanga ganyenyola mbadde ndi mukwewuunya oba oba owange muto wange yayogera oba ndi mukuliza butambi bw'Enanga the Enanga files nibagwaki ogerageranya ku Enanga abategedde bategedde ate ffe bwetutyo bwe twakuzanga mwogezi wa polisi abategedde bategedde anti mwogezi wa polisi era mbadde nsogedde mwogezi wa polisi mulala ate simuyise Enanga mwogezi wa polisi the Enanga files gwe kumulala kakali bwezi wanga tizibadde Enanga files akyeyo bulungi ekigambo ky'okuba abantu balamu n'okukwata ensonga ng'abakulembeze era ng'abantu abakulu abalina obuvunaanyizibwa ekyakigyeyo era mu ekyo bwe kiba ddala byayogera bitegeeza muwagira kikumi ku kiki oba kikumi abiri ku kikumi naye waliwo byatagye olu yagaa ndi ffe mweni up ebbanga siri yewala mwami zambali muganda wange era nga tuziika lubomwavu omutaka yakubwa amasasi siri yewala akulira ekika kyendi okyajjukira nti olumba olwo lwafuulibwa monologue tuze kubagiza obuganda bufiiriddwa omuntu omukulu omuntu atemuddwa amasasi mukulembeze leader opposition ebweru naki yona ye yakiwuzinga mukifo kyokukubagiza yakiwuzinga nize wano ogwo gubbi tegujja kukola bwe guti you remember naafuula olumbe lw'omutaka wa buganda akadaala k'okufunirako eminyugunyo gy'ebikompola eri abo balowooza nti mu byobufuzi binaokuba kyalabika bubi nnyo nnyo nga gyenkomeza kyalabika bubi ate era ndabye ku forums endala awamu tubadde tuli omukulembeze wa leader opposition yafulumya ebweru ku forums enjawulo naawe bwa omuzindaalo nga bwe basemwogerere okuva ku babbeeyi okujja kati olwaliro bakiriza mesigi n'abalala olwali baweebwa platform naye nakyuzi nga naga ntia kamba wemu akapere naye obubwa bwe mukungwe obubwa bwe kabonera leader opposition and this matter your time tekikomye ku ekyo naye mpulira ne muganda wange ono ebyembi bintu byembadde neewuunya kubanga ffe mukutendeka kw'abantu be twatendeka baba tebamisinga mu step mu UID n'enkoba za mbogo n'awalala abantu bamisinga mu step saali mu UID don't mistake me for that kyokantereze ne Democratic Party baba tebamisinga mu step ne mu DPT waliyo baba tebamisinga mu step nga ndaba omuntu asobola okuteeka ku mumwa gwe ebintu ebirengeza n'abatali mu byabufuzi bino ebyaffe ebya competition kubanga nze ali wano nze example nze ndi wa byabufuzi nze example nja kweyogerako bw'onyogera ebintu ebirengeza kumpi okuteeka obwereere bw'omukulembeze nga n'abagereka
ngakatikiro ngori mu press conference ya kibiina oba ku platform eyekibiina katugambe oli mwogezi wa kibiina nga munango olubwali katugambe oli right honorable leader of opposition wa opposition ate nga nekibiina buvunanzibwa katugambe oli omu ku bakulembeze ab'enjawulo n'ojolonga omuntu wa level wet feeriwefeene ngaabaganda ngaabanyolo naabula tugati owimukidde obuganda oba owimukidde obuganda era tutandika n'okutya okugaa nti ha be banandaba ne Mufumbiro kangae nti yakikoze banandaba ne Mufumbiro bajja kulabanga nange yawemukira obuki owemukidde ebunyolo ng'atalidda buganda ebyo nno mbirabye recently naye ate mwamizambalia tunakugenda wano I'm a living example ono ali wano kubanga si yakiteeka mu public nawe yakutwalira tokyajjukira just cross way yaigo nga ngenda e Bungereza mwene mukyajjukira ebigambo muto wange byayoga simuteekangako mu dooku nti bana endoozi olwaliro nange kanfune omukiso nate tunoonya kukola nyaawoogambe bwe zitaba Enang files wano tokettereezeewo bwe zitaba Enang files omanye Enang agenda alaga nti omanye obumotoka obwo bulina enamba zaluwewere ne mwamufubira nyini nasekana aga yi mwami Enang ngaotusobedde naye kakati na wano bwe zitaba Enang files nze nali example ebigambo ebyayogerwa ebitayita mukama ebiswaza abaana bange ebiswaza mukyala wa ebiswaza buli kimu obapoolo baalowooza nti eddiba lya mukaaku lyanjawulo ku ddiba lya mukulu kyagulanyi oba mukulu Mufumbiro n'omulala nze living example ali wano kubanga tuyinza okwogera ku bebbalibbali mpadde wano ngaga nti ebyo si mpisa zaffe sigo naye byali mukamwa ke ng'omwogezi w'ekibiina mukaaku lubega wano ebiri buli mutibaga naye bakadde bange bampita maama nanga nabuli kati akyakaaba amaziga maama wange gomba mukazi mulwadde ne pressure zaalinyo byebakwogerako byakabe ne pressure zaalinyo mu ngeri y'emu bw'ogamba omusajja mukulu pastor doctor mp former presidential candidate emirundi esatu ne obukulembeze bwaliko mukulembeze munnammwe mu kibiina n'omugandi yeebaka ku mwana we yeebaka ku nyina pasova sitigima gyoteeka ku nyina ataakwate kazindaalo kujja kulumba sitigima gyoteeka ku mukyala we waimira sitigima gyoteeka ku mwana buli wagenda ku ssomero kwegamba era byempulira wano oluusi bagenda bagamba kakati laba abasajja abaganda abasajja abaguni banabyabufuzi maliza kino banabyabufuzibagamba munabyabufuzinaamwe newaddeko example ayogerere wano ntiyabyogere kubanga waliwo ebirala tetuyinza okwega newaddeko kwegamba era mbiwulira kakati ngabo byali ku luyimba lwa nalumansi gwe nalumansi nze eri bampita gwebampita gwe olinakiteeka ku lulimi lwe katali ngaagamba nti abo bwe naatuuka mu kalulu wali sijja kubakola ki kubeetaaga na wano equally bw'okola ekyo kyokoze nogandi kakali abaganda bano abaganda bali kuganda munaawe abana byabufuzi ba opposition bali ku opposition bwe kituuka ku mukaaku taba wa opposition ateekwa kuttibwa naye bwe kituuka ku kyagulanyi oba Mufumbiro olwo yaba mu opposition nnyo bwe kituuka ku mpuuga oba kakande kenesi po oba serwadda sulaiman oba omulala abo tebaba baganda kwega mpulidde ewulidde ebintu bino naye nensigalanga nga guno gwe mutindo gwe tusaana okuba nagwo oba levo wetutuuse wetulowooza nti wetugenda okutwala eggwanga after Museveni era tetujjawo Museveni nga tulowooza nti kubanga bino byonna omusosoze mawanga biki okulya ensimbi mbuwulidde n'okuwulira nti byavaako mwami zambaali essente ezituweebwa katugambe mu kibiina kyenup
enkumi milioni enkumi tano mukasanvu omwaka ze milioni bina munsanvu mutano buli mwezi amene buli mwezi milioni bina munsanvu mutano milioni hizo bina munsanvu mutano buli mwezi ngazigenda wali accountability bina munsanvu mutano buli mwezi bana buli mwezi ngale constituency structures ne district structures tazi kunye kwa ne mpuli ya mimoge na dubitano jagira tukome uko hizo zo enyake satu so kuna kwa ora mukampu anyazi ya ora mukampu wani ura jagira tukome renyo ku approach ya ba dewa kati kangene kwa ukweli kwa mula kuna ba kuinza kuteleze kangene kwa mula echo mkiso mruonji nzari wa mukampu wancha zako na wani kubaluwa zina wandika wangu kubanga ekintu kyonna ekyazaalibwa DP block n'ekyazaalibwa UID union n'ekyazaalibwa people power nkirinako lama binafsi wanisikiza koko uliza nkirinako lama binafsi wanchaza wano kubaluwa gye mwali musomode bwa yali akyama gye nawandikira muganange Kyagulanyi Ssentamu n'endala gye nawandikira muganange Lubongwe nga mwali mwezi eya Lubongwe yali mwenyingo 17 eya mwami Kyagulanyi yali mwenyingo 11 naye nga mbagamba mugeze kukwata obulungi bino n'okwogeraganya ekirala omwami ekukyabwatuseeko eri gwe Dr. B yamwandika ebbaluwa n'agamba tutuule mangu abakwatibwako naawe era wensomako wano n'amawulire gano negazisoma si ekyo kyokka Katikkiro wa Buganda namulaba mu maaso g'abamukulu Mufumbiro ne mukulu Lubongoya n'abalala nga bali wali at least bezikira obulungi mukulu Lubongoya ne mukulu Ssenyu n'abagamba banange tukwata bulungi ensonga ze yayogera saawa mwenda ku saawa bbiri bali bafulumye mukufogoda gw'ekiwandiika omulala obwongera okutabula Ssaabasumba Archbishop Bishop Jumba n'abalala bonna balaajanye bwe babagamba kati enkya baba bakola kintu kirala abantu bangi betumanyi ate nga nabo bawaayo kubanga mutwala n'abakulu b'eddiini babishop abo bonna n'abamu nga bagenzi kati bakola kinene okutunyweza ng'aba people power ng'aba nuupu abaali bagenzi abagenzi mu nuupu ng'abalala bali ku lusonga nze ndowooza ekiganye kwe kubeera n'abantu abazanya ebyobukulembeze abazanya ebyobufuzi ne babikola mu ngeri ya namagwatala tegeza nja kuwa ekyokulabirako nti ekiseera kyatuka NRM yajja ojjukira nti bagamba nga era mukadde waffe kagutta bakekeza emikeeka n'ebira kyatuka ekiseera okuva ku batinyevunza kategaya n'abala paka ku bakazola ne amama mbabazi waliwo wano ebintu byetutakolaki byetutategeera era abantu balwezina na wano njagala kugamba muganange Mufumbiro buli we munaazannya ebintu n'olowooza nti kakati ndowooza nze mu kiseera kino nsobola okgenda wali ne njogera ebyenanga naye ng'ate eno okola kirala nga totuukiriza buvunaanyizibwa abantu bagenda kuvaayo kababe nga baagala batya bakugambeko bakubuulirire bw'oba mu ma platform bajja kwabika nga ffe nze naawe bwe twayabikidde mwami Museveni ku nsonga ez'enjawulo bwe twabikidde abantu abaki ab'enjawulo bw'osaza ejjirita wano wali tosaza mbazi so tubeere bakkakkamu tubeere abawuliriza ababuulirirwa ate n'oluvannyuma tuyigire ku abo abalala abakoze ensobi tusobole okutwala eggwanga lyo lyetugamba twambale engule naye tetujja kwambala ngule tufutiza abalala nga Pol Pot bwe yakola kala omukulu w'omusana ng'akoma